Wona uli sector, badenge sebe ngerira, ngerita we chitongole cha UPDF. Tuajira wa Operation Wealth Creation, tujira wa kukuluanyi sembu wembira ni bateka UPDF. Kati wetoge ila kati, ne chitongole chukole ngure cha Uganda National Roads Authority, na chuka chiri wansu wa UPDF. Oyogede kungudo, nso kukwe bazo mtu enakolo rugudo bani, bandange bako ze ngudo ze machini. Temuna ziba ke ngudo? Ngudo zo nuonji wa bandange ya kozo rugudo this time, mkwe baza nese kwe baza. Abasajja bakoze ngudo no mutima gumu. Abasajja bagaziize ngudo. Abasajja bakoze ngudo. Tebakomye kukola lugudo. Bakirye wa foot meka. Layer. Bakuba layer ku layer layer ku layer abatako. Okuva kukola sigo bakoze. Distance je bongere eno. Goba kuduka de bakuchiawo. Bajja ne basibawo mitaimbo wonna ne bakuyira ko layers ne bongera ka enkokoto ne bongera ko chikwegama mbebaza. Mbeba liza dala. So, chuzo chiyombuza nja kuchida mburunji nti. Orwensi wangana wachogede mburunji nti. Vitongole viva visebe ngerira. Suwa ngambi. Na wachogede nti viva visebe ngerira. Njaga lukuta kama na Uganda nti UPDF ngayi chitongole cha maje. Chiri waku kuwa mburunji buwansi. Teba ina saidi. Teba na saidi, teba na chi. Badu waru wa mburunji buwansi ya wachaba ingiza maje. Nokore nye nyokuwa nini ensi yawe. Ate boba dina batia, batia head of state. But mama ni respect ya mukulembeze buchi ndi bachiwa respect ne value yacho kati wako dai pdf jite kama chifo wala bila kujeno chanda jeno chanda da nyongere kumwebaza jeno chanda boni muntu amuli sivinga nina bavuka bena mtu walira nga bali beka la kasa naba counseling naba bulirya naba muli bana bafe muli bana kwegama ngola banti tide kubira side taina olaba tata yogera so nolo cho njaga kutegeza bana Uganda nti chino chiri chinawo munawo sobola kuchirabanga go muntu no banya tya majje oba UPDF ebe kute ku kintu kiba kitambula tyo bakolera dale chiche bayina okukola na ibitongole bingi bizze bili ya sende zo muwo musoro mujja mubira byako bingi nyo anonga mu bamusimba mugaza mateka anne matandiko muoleleza nimbo ate vayo ate kwala boti ngane senta za sunde so nze chene baza chiri chimuntu UPDF ebeze ejja kubesobola kutambuza omulimu ate webanga yeri under construction zengudo chero seru watu ntengudo zikolebwa Mbuda tenga nungi nyozo na zona zinakala wakozo na ndaba angawazi kwa sezo mtima gumi. Tushitwale mtimbi tongle vyo kweri ndabyo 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 na UPDF yesingo kubanga yesigika na mazima sakono vutali anguzi. Bosi baliba anguzi chensovole kubo ogerako. Rwensi onga boba kwa bako lerensi ya boba manjivalu yensi. Utraining jivaita muu na bulichimu na bulichimu kutuka kwezi ulanka zibaba funye. Baina baba somesa baita mu bintu bingi discipline first okuri enguzi era kizuru nyo kusanga kugamba nti gundi wat ni wat so nze ekikira bwanti bano bali meredwa bali meredwa abantu bali meredwa kwati bali nokola baita mabama mamaje bakole hey education sector ebyenjigiriza bidobonkanya dala mukadde kana aka covid okuvida dala mwako ogwedde bili abiri ututunira nti bagala wa masomero erande ku mulundi gune babadde bagenda okugalawo era amasomero ge gasinze okuba nti galeeta okweraliikiriza buno obudde ebigezo bya P7 bigenda kuba nti bifuluma oba byafulumye naye ekyebuzibwa kiri nti senior one egenda kuba mu senior one mmeka Echo toso wachibu za muntu olw'ensonga tewali eyagala kino kibeerewo. Ekimu gundi gye tulimu ene sawa zino wevi gye tulimu. Tewali eyagala tewali agisobira. Bwabula buli muntu akola genda maaso. Ne buli muntu akola ogenda maaso n'ofuna okusomozebwa mu ngeri mu oba endala n'ofuna ekikuzze mabega oba okusigala w'obaoli. Tewali akolera kudda mabega. Tewali akolera kusigala w'abaali. Buli muntu ky'otandika olaba abantu bangi batandika business nateka billions money ng'amanyi agenda kumwongerako oluusi ne gano banemwongerako. Kuba kugezaako buli kintu kumuvinga olabe ng'ogattako. Era ne oba otamba tosobola kutambuza kyennyuma nyuma. So tewali yagala abaana abo basigale mu classes batekawo sectors nga baagala nti abaana bano okola ebibuuzo bano baana bakoze ebibuuzo bano bajja kuba bakomyewo ng'ate bano bavaamu. Nekitasoboka ne tufuna covid omulala weevu n'ejja endala. Yotama inti obe gena kugwa kodi, oba mukamana tusasenda netajja, kubera oyinza okubera nga namane bibuzo bikomyewo, weve ndanije netuddamu netutuula. Kitegeeza nti abantu bajja kusoma sinema emyaka emyala ena. N'olwekyo tubirekere Katonda akole, kyensobola okukugamba. Kuba tewali yayagala, naye nga bukye baali bakola kyali kigattako kutwala baana mu maaso na ggwanga mu maaso. Tebakyagala nti omwana akole sinema wanu, ate akole ebibuzo bya P7 ate asigalemu, ate akole. Waliwo n'abasomera ne bagwa ebibuzo ne badda mu kilaasi.
So omuzadde abaana buno obudde otuuka ku baana ddala bano abatubba abatanda bitegeera otuukako ne nga kaapu agiyita nnyumba akisa agiyita muwala omuzadde alina kola kyokulabika nti omwana mukiipinga wadde nga tali ku ssomero wabula namukiipinga nga ebintuntu ebyo bali baakasomako bye bali baakakwata ebyo nga batandika bibasigala mu bwongo njagala okutegeeza bannayuganda bannange n'abazadde mwenna abatolodde ensi endala nti buvunaanyizibwa waffe ngaffe okulazaala abaana ne tubalabirira naye ekiseera ekisinga okunuma abazadde era gyonabadde ne kasalon kusasa ne munyonyola ne mugamba kasalon yesaawa okufollowinga junior tandika okulaba omwana wo kikyakola ku ssimu essimu agikozesa ki era agikozesa atya kikyakolako ayinako waka gwasoma bakibamikwano gye bamuweereza biki kuba akoze watya singa omwana oyo anaakwotera nga ebintu byebakwotera birala tebikwatagano n'owuliota nga tewafaayo so omuzadde andaba ene saawa yiyo na famire sawa yo na family obonyo debuji obonyo de chai mukalu singa family ebera wam together obanga family manyika tonda ngatusobola kwegaida katonda che kisere cho kufollowinga abana baffe biki bakola ku masimu mikwano jabwe bebani family eina kutebe yenkereta esawa yalera buvye boyongede mu maka olokuba ntewaliwo tewali mukwano tewali bumu naye maka agali abana mwabalekera ba maid amaka agali mu obumu tegasobola kufuna kusomozebwa tidaba abanywedde bujjo batabafuna ekyaggulo babalya kimu basobola okukanya ne bakola ki ge maka agamanyi katonda oba agalina obumu so omuzadde wenna ndaba njagala okutegeeza ekigambo kimu tandika okufollowinga essimu y'omwana wo nakugamba ne woyiwa appu zonna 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 eziri mu ssimu y'omwana wo n'olekamu arms up genda ku press store download nga arms up omwana omulekeremu ka arms cup nga kalaba kubanga kubeerako obutabo nga buno reason has the world masterpiece ajja kusoma obutabo success ajja kubanga afumintiriza ajja kubanga ebintu byalabako alabako ebyesigika alabako ebintu ensi bwe zitambula afunako emikwano kijja agenda ofunirako kubanga arms up ekyenjawo ekigiriko newe oba osindikawo kivumo tekigendako ekigaana yes oba oteekayo ekintu kyonna ekintu kyonna nga kyesitaza tekigenda ku app eyo ekigaana n'olwekyo omwana wo yesaawa abazadde yesaawa okulaba abaana baffe bano abato kuba abaana baffe tebamanyi na omwana ajja kutunulira maama essimu gyatunulamu erimu ebintu ebirala omwana naye atandika obikola atandika okweyambula atandika okuzina dinga biki oluusi ye recording kuba naye alaba nawe we recording sooka omanye gwe weeyisa n'entambula ze wezitambula n'omwana omufeeko tufe ku baana baffe nalabyo nabadde ndi ku facebook ngaomwana wo ngamba nti axi kyekimbu embizi ate simanye boy kyeki yagambye atya aka omwana nade nfudde omwana kwegamba omwana badanzise ng'olaba omwana muto ebintu bino byetusomasoma mugule ku chati ezo funa akadde gwe kenyinini otandika okusomesa omwana ebintu ebyo bitandikirwako kapo ekikopo boyo ebintu modulo ng'ebyo olage laavu naye baana mwabalekera bamaidi newakaera mulina ekiseera kino era temufuddeeyo oli ku naiba allo mbabawe yaguza timwafunye engege mwemwafunye kyekulya bannange no eŋŋamba ezitagasa ebitagattako ebitazimba naye ng'ate weoli ewaka lwaki gwe naawe tebekwatako ku mwana nawe omusomesa kyayitamu ate n'okubuulirira abaana buvunaanyizibwa bwaffe bw'ozaala abantu tobazaalira nsi tobazaalira neiba tobazaalira ani kyova olaba abantu abamu bava mu nsaba ne basoomoozebwa ensi nebalemerera nti abantu tebabuulirirwa tebakuzibwa tebamanya na katonda bali mu bbanga kyova olaba nabagamba nti abaana bano bogenderera abaana bano ba mirundi esatu abaana nze nasisinkana nga bavubuka nga ngenda bamitinga nembagamba naye lwaki kyagala pulezidenti Museveni nagamba tewali nze mwagala n'omwagala okazende mwana simwinaako lulo yonna simwinaako nnoma just n'omugaga kati lwaki oba ogoberera ebintu bino naga nze ngoberera nzibe essimu nzibe chaini ngenda kunyakula akasawo ngende neetundire mwana oyo kyalinja mwambulamu eyo canvas nga bye byagamba n'omugamba naye wakomadde kugendako ewammwe tombulira maama yanzala mukasajja akaavu oyo kazende eggalo mwana wambwa nnyo yanzala mukacyali kaavu nnyo yalekayo abasajja bonna bonna nanzala mukacyali akaavu n'omugamba naye ogendako dde mu kyaki nambulira mwana ebyakano tebiriiyo ebyakatonda oyo godi oyo mwana oyo godi oyo kyali oyo ng'omulaba nti ensulo ssatu zonna katonda zyateekateeka ezisibukamu emikisa aziri bbali famire tajagala mamwe ni tatawe tabaagala tagenda nayo pulezidenti weggwanga akiramu omukisa gweggwanga tamwagala amupinga mu kyati tagendayo bakatonda tabamanyi kwegamba ngaomulaba nti ali mu bbanga tebafunye kubuulirwa tebafunye kansolingi mindset yabwe eri
Avuka just wetaga mindset kuchusa mindset yabwe. Kubachusa ndoza. Ndoza. Kufumintiriza. Singa bana singa mako kufumintiriza ngasoba kuchira bandi katonda jali. Mama wange yanzara wadde mwavu wadde wa maribu ye mama wange. Yasobola kunza nani takunsi. Omukulembeze gwanga wadde mukadde ye president Museveni yaliko. Oyaliko. Obo mwagala bato mwagala yaliko. Omukulembeze vwa katonda. Obajja kutoka sana yaveeko. Kwa nabala baliwo. Ojja kwange bintu mikwanguira. Neka tifemi tutubira wanga wetaina kubera chovu atwe sibide mubudu wendoza fefe katu kanyi kufumi ntiliza HLMSZO kubwa binaona basantaizo nonga atitino cha kunyua weno sumula nonga maanze msoro munyua soro munyua soro munyua nunumu ola wanabatu nga baka nantinza nyo chile mwacha wala jino chile wanda ogeno kula nga jude chile mwacha wala jita asamba gala abimbe javu urugina nga afa wechintuwe chafumi ntiliza tafumi ntiliza Nota umuna wana gana sinze mile nusu. Sima atene nse sema. Atene nkola antia. Jemumpa jemira. Nenjiza. Tufu mitiza. Singe nekula kila mumu mili. Wage nakolo ngosi za sente mneka. Bazadeo batadeo kubonke nkechi. Nolwecho. Tulabe bintunga betu ino kubira ba. Tujituwe sega meko kufu mitiza. Nga burichito chila. Baba gawante ono boi mulenzi. Gala haba mwala. Echintu chila. Nse genda kuwa angu ila. Netu ganyi kufu mitiza. Tuchila wale mpozisyo ni indala. Abantu bavuddeyo okulabika nti badduukirira abantu ndala mu mbeera eno ey'omuggalo okuli Maama Fiina okuli Hamia Mugaga Hamisi Kigundu okuli n'abantu ab'enjawulo Alhaji Kazibwe Bashir Mbazira twalabyeko ne ba honorable ab'enjawulo n'abantu ba bulijjo ab'enjawulo abavuddeyo okulabika nti badduukirira ku bantu ab'enjawulo mu muggalo muno tubeebaza era tubeebalizaako katonda nti abongere okuba nti abagaziyiza mu byenfuna byammwe ssaako n'okuba nti abongere okubagondeza n'omutima ogwo tusaba n'abo abonna bonna abalina obusobozi okuyamba bannammwe muyambe ku bannammwe eni ggwanga katwe lyatuuse embeera mwe tuli tulina kweyambayamba abantu bangi gye bali bayamba naye nga tebali mu kamera tebali mu public nalabyeyo pasta yawaddeyo nalabyeyo bangi bangi bali mu kuwaayo bayambako bwe basobola buli omu asobola okuba nti ayamba Kansala Konde, omusajja gwe twalonda owe bango. Yayiseemu awo yataddeyo fuso y'emmere n'eyitamu, Alan Ssewanyana yataddemu loole y'amatooke n'eyitamu, nga buli wamu bateekawo enkota. Bantu bangi bavuddeyo naye nga tebali mu public, tebavaayo okwogera. Naye twongere okukikolola omutima omungi olw'obulungi bw'ensi yaffe tuyambagane. Akatale keka, yasaze eddiiro. Tamale Junior. Yasaze eddiiro. Junior Tamale njagala okutegeeza bannayuganda nti otalina musango gwe yakoze. Omwana bw'aba asobola okufumitiza mwana muto, kitaawe yamuweerera asomye mwana mugevu, mutegeevu. Tosobola muteeka mu bintu bya kaliyoki, mu bintu bya kisirusiru, ebyabasirusiru. Atandika okugamba nti pulezidenti afudde ng'akimanyi gy'ali mulamu bw'anajja ogenda mugamba ki. Odde ku lumbu ye mbu ticha ali eri ensi yamukubaakubadda yeewamba. Tosobola muzaba nga alina mu ssatu y'emitwalo. Oba mwamuwadde ssente, mwamuguza asala eddiiro ajja kusaidira. Lwaki mutugamba nti babeera bamuwadde ssatu? Anti bwe batera okukola, bakugamba nti vaayo eyo gye tujja kuwa better offers ezitegeerekeka. Ndowooza y'abantu abatasobola kutegeera. Endowooza y'abo bantu buli muntu avaayo agamba nti bamuguze buli muntu. Tewali muntu gwebagula, bose bakuba tugaba kufumiintiriza. Tewali muntu gwebagula naye ntegeerayo n'enfumiintirizaayo y'esobola okugattako. So, n'olwekyo Junior Tamale talina nsobi gye yakoze, kitaawe yamuweerera kumufunamu. Kitaawe yamuweerera amugase oba agase ensi agase eggwanga. In fact, be abaana era nja kuwira pulezidenti omulanga. Abaana ba Junior Tamale be baana abatabasobola okubeera mu sectors ezimu nga bayambako kuyanga generation. Kubanga bo bategedde abavubuka beetaaga biki. Babadde mu bavubuka abavubuka baagala biki. Abavubuka kiki ekibakaanya. Kati abaana abo singa bakufuna departments mwe babateeka. Ne bakolera eggwanga lyaffe ne bakolera bannaabwe. Okuweereza eggwanga lyo, abantu bangi baweereza nkibo n'abapozisoni bali mu kuweereza eggwanga. N'ekiri eri gwe okusobola okuweereza eggwanga lyo service ne zituuka gye zirina okulaga. N'olwekyo Junior Tamale talina nsobi gye yakoze, nze mwagira 100% wadde nga tanneegatta ku kitundu kya NRM, kuba yavuddeyo n'agamba nti avuddeyo eri mu basirusiru ali awo. Ali awo nga munnansera munnansi. N'olwekyo talina musango gwe yakoze. So nyongera okubategeeza bannamakindye abali e Makindye. Nti genda kwechangie mu restaurant wale wa Haji Amna Mbiru atera ekisacha ekimu yaguddewo ekitabi dale Masaka Masaka mutano nimugenda kufuna ku mmere iri fresh mmere nunji mmere efumbi wabakugu nga atenga ya musajja muislamu Haji Amna Mbiru ekyangie mu restaurant Masaka ne Makindye nze mugati gwe gumpomera no mugati bana yakwaza ato mugati gwaso sobaya ubani ya ubaya ni agumusomesa omugati gwaso omugati gwa uno chengwagala ko chimanyi tosiga ko bulubandi Bongo sara bokwata tosi boria. Olede bulubani bamukoreya mnolwecho. Gana funa chitoke bread era nyongero kubagamba bachi ate mu fedingira waka.
gende wa mama lususu oba mukubire simu wali nasa nakuchamala mukubire simu abelenga kutusako ekizigo wonna woli sigala ngonyirira sigala ngoshanana ngate oli kukalayo naye ngato fading de wakabamu temu china makeup abala abasire inganga mutununa mwenna muine mbalaye muine bikuyiro naye lulimwani bali mangabasaje obokoboko amaso kate.